you. Tudabuti, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mwembe. Happy birthday to you. Tudabuti, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mwembe. Happy birthday to you. Subire tewali azze n'amazzi. Zena gomze. Zena gomze. Naye nga muli bulungi. Tuli bulungi nnyo. Munkanze. Badde manyi drone yezze. Eno jibaza timu Suna Ben. Ekusazeeko. Nga neesiimye obbalaba. Abajosimye okusa. Mpaka ngaguza wano message ziringa mutwalo. Esewo. Kulira nga nzindiddwa. Azolo message zizero walero. Zino zonna za leero. Zamazalibwa abawuliriza. Abawuliriza abammwe. Zizo mbadde ndi muzikangabula. Leke munsazeeko ayi n'agamba ki. Tusanyusa okulaba mwami wa Lugembe. Kale. Tuminwa kamwe tu how old are you? How old are you now? Obulobozi bw'abakyala busembero. Obulobozi bw'abakyala busembero wano. Aha. Muntu mubuuze. How old are you now? How old are you now? Mula awo n'otubuulira. Waliwo abangambye mumpezezza 5. Oba mulaba mutya. Abaana abawala mmwe mumanyi wamma nnina ng'eme. So oteebemu kaawo. Ngeme. 5 mu 2. Awo bankuze. Hindi mukadde nnyo bwe. Wadda. Naye nga neeyanzizza emyaka gyo gigenzigizi. Naye ng'era tegiwera 5. Giwezaana mu 8. Giri emyaka 39. Oba badde bambuuzizza dda. Naye namba nkuze. Baseekana ne gundi ono. Omusajja wamu. Katono. Yakulekayo. Kuba munayo yandeeka n'agenda mu byobufuzi. Yeeno mu mawulire musajja wa Katonda. Butali musango. Naye nga muli mutya. Mwebale kunsalako. Badde ndi wano neeyogeza. Kigundi kyandeseewo kifield marshal ekirala. Anensigala bw'omu. Suna tebanfaako bandyako emmere. Kyemuva mulaba nga nkaddiye mwe mundaba ng'owa 5. Kwe nkyali mbooko. Naye nga mubuuze ku bantu kale tugende kubanga n'akadde kadduka. Kozesa omuzindaalo guno. Babuuzeeko kuba bagamba yeesitukidde yanywa mata bangufu era anja kusooka n'abaana biwala. Banze nnyumirwa nnyo abaana abawala. Aleese n'ebyokulya. Keeke yiyo. Kambuli akalulu ka keeki awo. Amazzi weyetereza. Amazzi ye abyeke. Yeebereremu. Akireke ekyo kijja kulabika bubi. Nga tugende ne bino ebirala. Ebya keeki byo mbikkiriza. Mbayo ndikyana ekiwala era nakyo. Basema nyine banyabo abali kubugedde Fama Radio Embutikizi tuze timu Suna Ben tuze okwebaza mwami wa Lugembe Moses olwokuba tuli timu Suna Ben. Mwami wa Lugembe yakwata Suna Ben n'amujja e Masaka najja n'aweereza kati lwaki tumwebaza mwami wa Lugembe kampuli obugalawo n'akaluwa kamanyawo. Eno timu Suna Ben mwami wa Lugembe Yansasagge nnyo. yansasagge olukeekyo olulabe bunene lw'omukama wange weebale kweta Suna Ben. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Tusiimire twagala tusaleko ekisawa zino zennyini nve mu ntebe yange eno gye balina eyamugula wabweru asooka egikwatemu wano ebifaananyi byo bivuge. Sawa zino tulimu asudde keeki mwami wa Lugembe ezitowa bitya enyirira bitya ezitowa bitya yeno manyi tegwa tegwa nzungu nnyo manyi bebi bino abatabimanyi nnyo giwunzika neegwa nga tukwebaza olw'okukwata mukama waffe Suna Ben nga abaana bano balaba yatukulira ye mukama waffe yensonga lwaki luli kino ffenna wayita Suna Ben nayita Maswanku n'akwata Sebwara Julius ne tukola ttiimu yonna nga bw'ogiraba tuli baana b'amaanyi nnyo tuli baana bakozi tulinamu ne kasenti sente mwina situkalina wamma
Nante tuyina ezenywanto ya baby zinajja enywanto tweyanze ke mwene n'abawuliza wannawa bebale kwagala abawuliza babukedde family y'embutikizi ali ono chairman waffe ajja yogereko ono chairman waffe Tim Suna Ben chairman abawuliza babukedde fama banaye mwe bali kutwagala mwe bali kwagala omukulu wa Lugembe Moses ebirungi byazaakola bye birungi bye tusazeewo tujje tumusanyuseemu yatuleetera Suna Ben kubukedde ye musajja naffe tusazeewo tumukolere surprise olwaleero nga tategedde amanya nze chairman Bosco owa Tim Suna Ben esazeeko olunaku olwolwaleero weewaawo bugalo tweyanze ega obuza babukedde mwebale jiwuliza mwebale jekumira mwebalire ddala n'omukulu Suna Ben Suna jangu uyugireko nawe atya niyanze akakisa mpadde okwogerako ku leedi timu aboki timu wa Lugembe Moses mwebale nyingi twabadde ku Sande twasinye nnyo mwe tulaga Sande weewaawo toba ku mbuutikizi bampita Maswanku mwebale nnyo mwebale ddala MC Maswanku nadde nakamwebaza kumbe balina bye bateekateeka nga Tim Suna Ben bambi mwebale nnyo mwebale ddala omukwano ogwo mwebale kwagala musajja waffe Suna mwebale kumubeererawo mu byonna Maswanku Sebwato mwebale webale nange ndi kibakola kubanga ne program eginemesezza era njagala kwekuŋŋaanya nve wano naye message z'abasajja n'abakazi nga nnyingi nawe webale omutima ogwo mwami wa Lugembe webale kuleeta Suna Ben kuba singa tewamuleeta ate nze wano n'alinonyeewo ki Masaka nga kikuba nga tebakitegeera buli kimu ng'akikoze mujja mutegeera oyo naye munnange tegeera naye bamutegedde wamuleeta afuuse ekizibu n'aba mobile money batandise batandise okuleeta ezenywanto awo ne bwentema ebya message si kyabisomye